Muna Uganda wena joli tukulamusiza nitukwebaza mirimu gyotusiza akingalo. Kakati obo badde ogoberera buno bwe bumu ku bubonero obulaga nti Museveni generation ye ekomye oba egenda egwamu. Kubanga waliwo omwami omu era akatambi twakataddeyo gwatugoberera alina gye yayogedde n'agamba nti Bobi Wine enzija gye yajjamu oba enkola gy'akolamu ebintu bye yakikugu nnyo. Ky'ova olaba kati Museveni emusuza teyeebase asula atakula bwongo agamba omusajja ono n'amukola ntya. Kati kino kye njagala okwogerako, tunuulira ng'ekibaddewo olwaleero emisana. Abaana bali mugezaako okunoonya akalulu kati poliisi eri mu bakwata. Segirinya Muhammad Kawempe North yafunye kaadi kati ali mu kutandika okunoonya akalulu poliisi ekola ki? Emukwata. Ensonga gye baba emukwasiza teriimu. Lwakuba ensonga gye bayinza okuba nga gye beekwasaako bajja kuleeta bya COVID. Mujja kuwulira COVID nti ate kati bakuŋŋaana aba COVID story bwe zityo. Kyokka weewuunye mu kiseera kye bagamba nti COVID aba NRM bategese primaries, oba ogenza onoonyereza COVID bo tabakwata kiki? Twalabye ekyabadde mu ggwanga lyonna nga bateeka NRM primaries. There was no anybody that was arrested mu mbeera yonna. Naye yadde ebyo nga biri awo, bwegamba bino bye biraga bwe bumu ku bubonero obulaga omuntu anaakola ki, anaalemeerwa. Kati tunula, oba ozze otunuulira oba oli mugoberezi wa byabufuzi, tunuulira Mugabe kye yali akola, abamuvuganya, oba ojjukira Mugabe, Robert Mugabe Gawdieri, Sitantebe, omusajja oyo yafumba ebira ku bantu nga buli avaayo okumuvuganya yena yenamu amuteekako buli mbeera mbi n'amaliriza ng'amulemesezza. Kati lwakuba ku luno omusajja azze ne weevu ey'amaanyi g'abantu, which is true. Kati eddembe ly'Abannayuganda lyali lifutyankibwanga. Bw'oba ozze okugoberera politics, akalulu kano akabavubuka ebiseera biri ku bukiiko bw'ebyalo kaali kategekebwanga ba NRM. Era nze okuva we nkulidde n'okutuuka ssaawa ya leero, it was just this year nti ono omwana Bobi Wine yakwata Abannayuganda ku matu n'abagamba nti nedda tulina okubyenyigiramu. Okitegeera n'azuukusa abantu obwongo bati originally NRM yebadde ng'etegeka, n'osanga ku byalo balina baki, balina abakyala, balina abavubuka, balina ki, buli omu be bamala ne banoonya akalulu. Kati ku luno abasajja babakwata akandooya buli wamu buli kimu omusajja akisomeseza Abannayuganda bakitegedde. Kati obuzi olaba ekimu ku bubonero oba obumu ku bubonero obulagira ddala nti Museveni agenda be bano abantu b'oyinza okuyita mu simanyi bawabuzi ba pulezidenti baalina ennaku zino ba full figure. In fact, oba otunuulidde ekintu kino Museveni agenda full figure simanyi ba banjo abo bandiikuula bereere bakubi ba nduulu tebalina kye bamanyi mu politics. Museveni yaddira abasajja abaali bamubalira ekintu n'abasuula ebbali. Kiregera, which is a sign of greed. Wamala okubasuula ebbali kati baali nabo labe bamubalira. Kati oddira otya Segirinya n'omukwata ng'ate abadde ali bibye? Bano kwe gamba Museveni and his generation etuuse ku nkomerero egenda. Oba obadde ogoberera alina ababajjo, alina abafulufiga, laba si papa agenda akuwa bantu masasi. Kyokka ng'emmotoka ye kisinga okwewuunyisa eriko bipande bya Museveni omukulembeze w'eggwanga. Museveni wavaayo okwadressinga abantu yeebaza ne yeewaana nga bwe yalemesa ebivulu bya Museveni, bwe yalemesa balukwako mu Kampala,
Sorry, but yali mese bivulu ya Bobi Wine, yali mese lukwa kwa Kampala. Can you imagine? Iye bazaba sirikali, abaku babantu emigo mwaluwa. Wabozo kubirira, labi jali yekasese, abasirikali abata abantu erweru. Onugwaita ani erweru. Kati kwa aji, kwa gulumiza, what does that mean? Misaji aligenda. Unukutana ya kuzeji. Bashir, who was Sudan. Bashir, Omar El Bashir, Mfamfio M7. Naika tena kuzuwa mtu alira mkeji. Amanyi gelina. Uga kira kira nyane kuno Museveni. Inkula jali mkwata mbada Uganda. Nse china kila dalancho msaji agenda. Uchitegira. Gaddafi. Abantu bensi nevecha awa. Labono wa Misri president insini yichawa ni bamusindikiza usindikiriza ukiraba kati utunuliramu okodyo nembera mu 70 kwagalo kwa tamba na Uganda yafana ni temu ko musaje ngo baita Fidel Castro yatuka nga kati yitakiyinza talita ate mutamani ngabugulira bano ibatani simani Mose project ibyo Uganda si byabufuzi byansikirano ari no bategeza ndi Museveni mu generation y'aba president abaze bakulembera Uganda okuvira dala kuba kabaka ani eyaza ko kumutabani iwe ndi afuke president icyo abantu bakusobanura nibibuza amagezi kuba muntu overa mukulembezi omuntu kufukira dala mukalu tudda mukutekera simanyi munzu nyo olimyo president ji tubade ne bani wa Paul Mwanga babina Isa Obote baamini sira banga yoku nti amini agambe nti ngenda kati mutabani Obote agambe nti ngenda kati mutabani kwata chakala kusokira kuono chenyu ekintu ekirala kyembawoza kyemutanziramu Museveni atugamba nti eruwero mu lutalo yafiirwa abantu be mu bantu abaafa abafamiri ye mwali mwani ani yalimu famiri ya Museveni kati kugerageranya enkola gyali mukwagala okukolamu gyabadde ayagala akole oba gyali asuubira nti ono omubanda bwagenda okujja bamukwate nga boolaba kati bakulata sigirinnya bamulemesa okuba kampeeni okiraba bamalaawo bamalira ebiseera kubanga abasukulumyeko mu bintu byonna naye bwe yavaayo n'akakodyo kano aka primary zizino alimu kufuna abantu abamukwatira bendera kyovola bakati bannabyabufuzi bano batubadde tusuubira mu baliko opposition ababadde batuliramu naye nga babakabe nga baanandala mafaafi omubbi w'ettaka yabba ssente z'abantu ebugiso n'obulya bano badiikuula bakatulwama basawo baganda gyemirimu gyebasobola n'owulira babetikamya okyawulira bangi ababadde baliira munda nga naye eno kungulu batulimba omusajja omu kyovaolaba yabayita wotameroni abamu n'abayita nsujju nti kungulu ya green munda ya yero abamu bwe batyo kungulu green munda red okiraba so Museveni tulina kwerabira nti bano abasajja bo twabagwamu mubadde okozesa nga batwekwekamu bali mu position naye nga bakolera ku ekiro twabaguddemu kyovaola bakati bavaayo ate bali mu kulwanyisa newewunye emitwe gy'abasajja oba kiki n'oddira ekibiina ekya NUP ekitanaweza mwaka gwe niweegamba nti mboli bulandi nini ekyakuleeta kyali ki bulandi nini kiki ekyakuleeta
oyinza okuddira liita ebbiri ez'amata n'ogiteeka n'oziteeka mu liita emu zijjamu bw'oba weerabanga nga oli munene lwaki wajja wandisigadde gye wali kwegamba kati abamu ekibaleetera okutandika okwogera ebitakwatagana baali balowooza mu people power ajja kubeera n'ekigere ekirala segiri ate ekirala kibeera eno ebyo nedda people power tumanyi gye tulaga tuli ku situago ya kununula ggwanga woba nga kituufu obadde oli muna situago ng'oyagala kununula ggwanga yimirira kuba ne Bobi Wine mwennyini gwe mulaba oba gwe mulwanyisa yajjanga independent ebiina byonna byagaana omwakaadi temulowooza nti takimanyi oba ebibiina tebyaliwo mwagaana omuwa kaadi abadepi nemugaana omuwa era abakulembeze abamu mwavangayo mu biseera ebimu nga mulaba omuntu atamanyi gyalaga kati ku ssaawa ya leero mwagala kulipira ettokota Spike News Uganda subscribe like bingi tukyaleeta tukyaleeta situago gye tuliko okununula Uganda 2021 Bobi Wine His Excellency Robert Kyagulanyi NUP kye kibiina amburera oba manvuuli eflag naye tulina okwogera eddoboozi eryawamu ne tugamba nti we need our Uganda back to Ugandans niwe banaatusiba Nelson Mandela bamusiba myaka emeka era bwe yavaayo yakulembera ensi emyaka emeka naye ebbanga lyonna lyamala nga musibe n'ebbanga lyavaayo n'akulembera wadde nga yafa ensi ekyamujjukira kati Museveni history wo ajja kusuulibwa kasasiro olwaki ky'otusizaako bannayuganda ebintu bingi byoyonoonye mu Uganda Uganda yali nsi ngagga Uganda nga yesakira amawanga agamu emmere ku mulembe gwa Amini yawolako n'abantu abamu esente naye essaawa ya leero amabanja ge tulimu ate nga gakyeyongera kyokka teri kiruma ng'okusasula bbanja lyotaalyako ye Museveni watusiza Uganda teri kuzikiza ne wookola otya ojja genda mubeere bulungi bannayuganda tubaagala nnyo Spike News Share, subscribe, Spike News, Uganda. Tukwagala nnyo.